Labirizi we kanisa ya Uganda Dr. Samuel Steven Kazima mugalo avumiridde omuzigo okwokya gwa gavumenti bana Uganda bagwegumbulidde songa guzze gwange emabega agamba nti abantu abakola ebintu bino abasinga babeera bayina bibeemulugunyako era bw'atyo n'aba wabula okuyita mitendera emituufu mu kifo ky'okwokya ebizimbe abantu mulekerawo obutalooza ssuubi kakati ne mweyokya omuliro ne mweteekako amafuta tojja kugasibwa n'olwekyo nsaba abantu oba olina ekizibu genda eri omusumba ogo Kazimba era akudde abakristaayo okwetekerawo okuggulawo amasinzi n'abasaba n'okukuuma ebiragiro bya gavumenti ebyateekebwawo okutangira okusaasaana kw'ekirwadde kya COVID-19 Katonda atuyambe n'ekkanisa nazo mu nteekateeka nga pulezidenti atuguddewo tugoberera amateeka gamba okwambala obukookolo obutimubuleka yevika jina obusumba bw'entinda Reverend Kizito Sam kyakulagira alambuludde ku lusisira lw'enjiri oluguddwawo olugenda okumala wiiki namba genda okubeera ne mission eno okumala ennaku 8 ejja kumalirizibwa ng'ennaku z'omwezi 27 omwezi guno ogw'omwenda lwaki tuwulidde enjiri eno mu kiseera kino kubanga kye kiseera kye tulabye abantu be basinga okwetaagira ennyo okuzza emyoyo gyabwe eri Mukama Mungeri yemu omulabirizi w'obulabirizi bwa Busoga Right Reverend Paul Naimahe asibye abakristaayo okukwasa Katonda ebibalabanga ebitasoboka ayibakolereko Kogerebina abadde mu lukungana lw'enjiri ku lutikko ya Paul Mutukuvu e Namirembe. Wabula nga kumpi lutikko ebadde nkalu mu lukungana lw'enjiri obulabirizi buno. Olusembye omwaka guno era ng'abagoberezi abasinga abadde ku mutimbagano n'emikutu gy'amawulire egitagimu. Nga ku mulundi guno omulamwa gubadde nti ebitasoboka eri abantu bisoboka eri Katonda. Basabidde eggwanga nga Mama Faith Lwali asabidde amakate Minister Betty Kamya n'asabira bannabyafuzi. Oluvannyuma lw'okusaabala mudde omulimu gw'okuzimba Mission House we gutuusera wano akulira ekitongole ekibuulizi ky'enjiri mu bulabirizi bw'e Namirembe Reverend Samuel Muwonge w'asinzidde n'akubira abantu omulanga okudduukirira ku tageti yaffe by December tubeere nga siraabu ey'okubiina tugiiye ekitiibwa kya Katonda kirabisibwe gwe ky'okola tukubiriza kuwayo ssente ng'okozesa emikutu gyaffe mu akawunti yaffe eya Namirembe Diocese Fund agambye nti wadde olukungaana lubadde scientific naye basobodde okutuuka ku biruubirirwa byalwo Shamshad Nalujja ne Ismail Nsubuga bakusakidde ggulu yino Rabu Kede